mbagala nnyo yona gye musinziira okubeera nga mugoberera nze sigabwa amoreshiti mukutu gwa Ugandan lifestyle ng'ogenda maso n'okubeera nga olaba munnange wetugenda ku saidizi eyo Mbuya Katogo kino nno nga kiri mu division ey'enakawa olunaku lwejjo ku makya munnange omwana amanyikiddwa nga Teras Kampala Were ono nga wa mwaka gumu n'ekitundu yagenze maso n'okubeera nga ajjira mu nnabbambula w'omuliro omwana ono bazadde be badde bamulekera mwana munne nga gwe bamulekera wa myaka 13 era ng'ono muganda wa mama w'ono omwana afudde mama w'omwana ye Olivia akulu tata ye Nathan Waresa funa bulungi nnyo kati anabakyala w'ekitundu ekyo amanyikiddwa nga Fiina Nakintu onageze maso n'okubeera nga nnyonnyola ebyabaddewo agambye nti omwana ono yageze maso n'okubeera nga akume sigiri anaagireka mu nju nga n'omwana oli ali mu nju munda kati mu kugenda ku dduuka wane waka yalese asibyawo n'ekinyolo n'ateekako n'ekkufulu olw'ensonga nga tayagala babbi kubeera nga abamuyingirira oba babayingirira olw'ensonga ebitundu byeyo nti ababbi ennaku zino eno beeriisa nkuuli kati olwagenze ku dduuka bano bagenze okulaba ng'ennyumba etuntumuka omuliro kati ono yalese essigiri agikumye baateebereza nti kateni eno ey'oku lugya erina okubanga ye yeewujjizza n'egwa mu ssigiri ate oluvannyuma omuliro ne gusaasaanira ennyumba yonna baagenze okutuukawo nga bawulira omwana akaaba omwana alaajana naye nga tebalina ngeri gye bayinza kumutaasamu olw'ensonga nti oluggi lwabadde luggale wano basobodde okubeera nga bafuna we bayisa amazzi mu mpolampola basobole okuzikiza naye munnange kyabadde kikeerezi era baagenze okumenya ennyumba basanze omwana afuuse bisilinza maama w'omwana ne taata abadde bakedde okugenda ku mulimu we babatuusizzaako amawulire ago maama yazze mukungujjo yazze biwala ttaka olwatuuse bw'ati n'alaba ekigenda maaso mu nnyumba mwasula awo we yakomye okutegeera era n'azirika okkakana nga bamutute mu ddwaliro era gye bamuweeredde obujjanjabi ate n'agenda ng'adda engulu kati MP w'ekitundu ekyo owa Nakawa East omwami bali mwezo yageze maaso n'okubeera nga atuukawo n'ekkaanya ebiriwo era naye n'asobola okubeera nga abako byayogera eri abantu kossa n'abakuumaddembe n'agamba nti nno baali badde at least ko nga gavumenti buli ggombolola esembeza ekimotoka ekizikiza omuliro ekimotoka ekya fire brigade yes ne babisembeza ku buli ggombolola n'efuna ekimotoka ate nga kirimu amazzi so nga ate bo abagamba nti olw'okuba nti ennyumba eno yabadde wafunda wabadde tewali busobozi motoka eno kubeera ng'etuuka era ne bagamba nti abantu balina okuzimba amayumba nga balekawo oluguudo oluyise emmotoka such that nti omuliro gwegukutte emmotoka kijanguyira okuyitawo okujja n'ezikiriza omuliro kubanga munnange nga bomanyi bano abazinya mooto bakozesa ebyo bipayipu byabwe ebyo omuyita amazzi okuzikiza omuliro kati weebanga oluguudo mu butuufu lufunda kitegeeza kibeera tekisobola kubeera nga kituusa guli omudumu gwakyo okuzikiza guno omuliro kyegera bulungi nnyo so mu mbeera bw'etyo ne bongerako ne bagamba nti nno
Abazadde balekerao okulekera abaana bato obuvunaanyizibwa. Kubanga omwana abeera wa myaka 13 n'omulekera mwana munne. Oyinza okwesanga munnange n'abeera okuddewo ekizibu nga talina ky'asobola kutaasa oba kuyamba. Kale ebyo bitwe byabadde sayidi zeeyo, Mbuya, nze Segawa Murishiti.